okuulira omusango ogw'okuwakanya ebyava mu kulonda omukulembeze w'eggwanga ogwawaabwa pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi kutandika olwaliro mu kkooti ensukkulumu mu Kampala. Omusango guno Robert Kyagulanyi Ssentamu awakanya obuwanguzi bwa Mwami Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni omukulonda okwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Gatonnya omwaka guno mu bitundu by'eggwanga byonna. Kkooti ensukkulumu olwaliro etandika n'olutuulo olw'enjawulo okukkaanya n'enjuyi zombiriri ziri mu musango guno, oludda olwa Kyagulanyi n'oludda olw'akakiiko k'ebyokulonda wamu n'oludda olwa Mwami Yoweri Museveni era n'oludda olwa gavumenti ya kuno okukkaanya ku ngeri gye bagenda okutambuzaamu omusango guno wamu n'okukkaanyisa n'enjuyi zombiriri nti ebinaava mu nsala ya kkooti eyo bye binaaba ebyenkomeredde. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda omwogezi w'Essige Damuzi Solomon Muyita ategeezezza nti enjuyi zonna eziri mu musango guno zaakukkaanya ku nsonga eziwerako omuli ensonga zibagenda okwolesezaamu okumanya era zibagenda okuwozesa mu kkooti eno, abajulizi abagenda okukozesebwa mu kkooti eyo, obudde obwetaagibwa buli ludda okuwaayo empoza yaalwo wamu n'obudde obwetaagibwa buli omu okuleeta obujulizi n'ensonga endala nnyingi. Luno olutuulo olusooka olwa kkooti enjuyi zonna eziri mu musango ziba zisinkana abalamuzi kumpi omulundi ogusooka ne beeyanjula buli ludda ne lwanjula ttiimu yaalwo n'ani agikulira ayambibwako ani era akulira ttiimu oba n'abayambi be nga babiri basatu be baba bajja okwogera mu kkooti ng'omusango gutandise. Kakati ne bagamba nti oba tulina bannaffe bwe bati buli ludda kkooti n'ebeera nga ekimanyi tujja kutegekera abantu bwe bati buli lutujja mu kkooti era bakozesa omukisa ogwo enjuyi zonna okukkaanya ku nsonga kkooti z'egenda okuteekako essira. Mu kulonda okwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 Gatonnya omwaka guno era ne kulangirirwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwa Gatonnya, akakiiko k'ebyokulonda akalangirira Mwami Yoweri Tibuhaburwa Museveni n'obululu ebitundu 5-8 n'obuwuzi 3-8 ku 10 ate Robert Kyagulanyi Ssentamu wa National Unity Platform n'afuna ebitundu 3-5 ku buli 10. Wabula Kyagulanyi teyakanya na byalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda bwatu yeekubira enduulu mu kkooti ensukkulumu ey'eggwanga ng'alumiriza nti emivuyo egyali mu kulonda kuno omwali okugulirira abalonzi okumenya amateeka g'ebyokulonda okutiisatiisa abalonzi akakiiko k'ebyokulonda okwekkiriranya n'ekibiina ekiri mu buyinza okukwata abawagizi be wamu ne gavumenti okulema okukola ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda n'ebirala byaviirako akalulu kano okubaako ekiwunjukira. Kyagulanyi Robert Ssentamu era alumiriza nti amagye okweyingiza mu by'okulonda n'ab'ebyokwerinda abalala okwenyigira mu kulonda ne baba n'emirimu gy'akakiiko k'ebyokulonda ekyaviirako n'abantu amu okufiira obulamu bwabwe bye bimu ku byaviirako akalulu kano okufa. Mu mbeera eno Robert Kyagulanyi Ssentamu yasaba kkooti nti erangirire okulonda kuno okuddibwemu era eyise n'ekiragiro ekiziyiza ebitongole eby'ebyokwerinda okwetaba mu kulonda kwonna okunaddako. Omukubiriza wa Paalamenti ya Uganda Rebecca Litwala Kadaga alagidde abaka ba Paalamenti batakyayagala kubeera mu Paalamenti baddeemu bwangu bakole emirimu gy'eggwanga kubanga Paalamenti yeekumita ennaggwako n'akatono ekisanja kyayo kikyagenda mu maaso kiggwako mu mwezi gw'okutaano omwaka guno. Paalamenti okuva lwe yaddamu omwezi oguwedde ogwa Gatonnya ababaka batononye abeetaba mu ntuula zaayo era ng'obutebe bwateekebwa mu weema bwaguuga Paalamenti w'etuula kaakano olw'ekirwadde kya COVID-19 obusinga bubeera bukalu. Mu kulonda okuwedde kinajjukirwa nti ababaka ba Paalamenti n'abasinga obungi ne baminisita baawangulwa nnyo mu kalulu akaakayita. Paalamenti bw'etuusa okubaganya ekiro ebirowoozo ku nnongoosereza mu ssemateeka wa Uganda ezaayanjulwa ssaabawoliriza w'oludda oluvuganya gavumenti Wilfred Nwagaba, abamu ku babaka basabye nti enteekateeka eno egira eyimirira olw'obukulu bw'ensonga eyo omuwendo gw'ababaka ba Paalamenti gusooke guwere. Omubaka wa Kalungu West mu Paalamenti Joseph Sewungu Gonzaga ategeezezza Paalamenti nti babaka banne abaagwa mu kalulu akaakaggwa ebyokugenda mu Paalamenti babivaako dda era kye kivuddeko omuwendo guno okweveera. I don't know what method you, Madam Speaker, are going to use, but you have all the powers. Most of these members were in the village asking for votes, crying to come back here. Now the chairs are empty. They want some of them, you find them along the road. We are handling crucial issues. And you are paying us, by the way. They are getting all the emoluments and everything. I don't know what method you are going to use to make these members know
they are supposed to be here. Whether they made it or not, they have to conclude their term. But they are there, they were fighting, stoning each other. Speaker wa Parliament Rebecca Itwala Kadaga wanwasins denagira bakabonna batachalabika mu Parliament okudaye mbwango bakole mirimu gyegwanga. Wabulombako mukyalo wa district yengora Jacqueline Namongini atabukidombaka seungu gonzaga olwokudda kubanna abagwa mu kalulu n'abogerera amafukule n'agamba nti ye Amongini yagwa naye mu Parliament yakyabeerayo. I don't think it's right for you to insinuate that members who did not make it to this house are crying in the streets. No, I think it's very unparliamentary because we all went into those who stood for the election went with confidence, and we know that in any election there's a winner and a loser. And as far as I'm concerned, I know that members of this house are full members of this house until May. Speaker Kadaga alagida abaka ba parliament bonna abatachalabika mu parliament bade mwangu bakole mirimu gyegwanga. Honourable members, he's out of order because in this house I can see members who did not make it rather diligently attend to their duties. But I just want to remind the members, the 10th parliament expires in May, therefore required to be here to do the work. Speaker Kadaga era anenyeza nnyo ayongezayo kubaganya ebirowoozo ku bbaga eryenongosereza mu ssemateeka wa Uganda eryomubaka Wilfred Nwagaba okutuusa ku lwokubiri ssabbiiti ejja okuwa omwaganya ababaka bonna okwekenneenya alipoota z'akakiiko ak'ebyamateeka akekenneenya ebbago lino. Akakiiko kano ku lwokubiri lwa ssabbiiti eno mu alipoota yaako gikayanjulira ababaka nga ye ababaka abangi yasomeddwa ssentebe wako Jacob Maxon Obothobooth kasembye ekiteeso eky'okuseeseetula ekisanja kya pulezidenti, paalamenti ne gavumenti ez'ebitundu okuva ku myaka etaano okudda ku myaka musanvu. Abakulembeze mu disitulikiti ye Kalangala basabye abatwala kampuni ya Kalangala Infrastructure Services Limited okwongera ku mpeereza zaabwe eri ebizinga ebyewala nabo okubeera mu bulamu obweyagaza. Kampuni ya Kalangala Infrastructure Services ye yakwasibwa eddimu ery'okubunyisa amazzi amayonjo ku kizinga Buggala era nga amasannyalaze n'ebidyeri nabyo birina okubunyisibwa ku bizinga ebyo okusaabaza abantu mu bitundu eby'enjawulo. Empeereza eno yatandika mu mwaka 2013. Ereganyudde abantu abasukka mu 1,800 ku kizinga Buggala nga kaakana abatuuze mu bizinga 83 ebirala ebikola disitulikiti ye Kalangala baagala gavumenti nabo basembereze ku mpeereza eno. Mu kiseera kino ebizinga ebyewala abatuuze babanona babonabona n'entambula obutaba na masannyalaze n'amazzi amayonjo era bano abakulembeddwa mu ssentebe w'eggombolola ye Bufumira Robert Mugnaba ne Mazinga Sande Gerard Kaita bagamba nti ekiseera kituuse nabo baganyulwe mu nteekateeka ng'eno kubanga ebitundu byabwe bisigalidde nnyo. Otunuulira kati ebizinga ebiri ewala naddala ebyesudde ekizinga ekinene ekyewuggala abantu babonaabona nnyo okufuna empeereza za gavumenti ez'enjawulo naddala disitulikiti ye Kalangala. Tulinga eddala ebyobulamu, otunuulira ebizinga nga Jjaane eyo, eno gye tuli enkose, abantu omuntu omukyala ow'olubuto okumuwa alifaalo nti agenda afuna obujjanjabi obusingako kizibu nnyo. Enkulaakulana bw'ogitunuulira yasinga nnyo okuyamba abali ku kizinga ekinene eky'obuggala. Bo bafuna amazzi amayonjo, amasannyalaze gabeerako 24 hours. Naye eno abantu beeyiya bweyiya n'olaba olinga aguzeeyo kasola. Kale embeera kiyo si nnungi kutwalira awamu. Omwogezi wa Kalangala Infrastructure Services Limited Joseph Mulindwa ategeezezza kyabbasa nti endagaano kampuni eno gye yakola ne gavumenti eyina kukolera ku bizinga ku kizinga kimu kyokka Buggala newankubadde nga basobola okufuna obusobozi obw'ensimbi okola emirimu gino n'ebizinga ebirala. Ssentebe wa disitulikiti ye Kalangala Willy Lugoloobi agamba nti mu kiseera kino Kalangala yeetaaga okuba n'empeereza ennungi naddala by'entambula n'ebirala okutuusa enkulaakulana ey'omugundu mu kitundu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa cricket mu Uganda ekya Uganda Cricket Association kirangiridde ttiimu y'abakazi eya Lady Cricket Cranes nga yabazannyi 28 okutandika okutendekebwa nga beeteekerateekera empaka za ICC Africa T20 qualifiers ezinaabeera e Botswana mu mwezi gw'omwenda omwaka guno. Ttiimu eno yakutendekebwa mu bibinja bibiri nga ekibinja ekiva e Soroti kyakutendekebwa Ivan Kakande ate ekibinja ekiva e Kampala ne Jinja kitendekebwe Davis Tulinawe Kampala. Abamu ku bazannyi abayitiddwa kuliko Stephanie Nampiima, Naomi Kayondo, Mariba Nyende, Immaculate Nakisui, Janet Mbabazi,
Rachel Ontono, Rita Musamali n'abalala. Bino bijjidde mu kiseera nga Uganda Cricket Association enoonya omutendesi omujjo wa ttiimu eno oluvannyuma lw'okumala ekiseera ng'etendekebwa abatendesi aba wano.